Nzanya ne Amerika batanka, kati ate nzanye ne Kawagga round ebbiri. Omutanka wanalaba ka video kange nga namala ne Kawagga round ne round ebbiri, tanka anaagamba ki? Nasekwe Kawagga agenda katamugwire ne Bayibuli yeta bamwe atamugwire Bayibuli ye olw'olumala olukuba ebikonde katumuwa Bayibuli kusanga agenda ku kyaki. Nebaza nnyo, mbasiimye nnyo, nebaza nnyo Mukama abalonse era kabakazibawo kano. Mukama wange kasobola ekikuubo. Nansana. Wuuyo wuuyo, banange, mwebale mulimu nakuba nga muli wano. Muno gwe nnina akuba era ye muntu agenda, ye musajja agenda okukuba Kawagga oyo emizimu gitoloke. Alina emmundu zisala zidduka nga zino muyingiza mu bbanga, era kumugenda omulabako nti ono akuba. Ebiseera ebisinga abantu abasinga eyo abatulaba ebbanga lyonna babaddewo nga tebatwala abaana ba ghetto kuba nti bali serious, nga bwe balaba abaana ba ghetto ebintu byabwe babirekawo, babitwala kuba serious. Kyova olaba twatandika okuvaayo ne tuyimirira nga ffe aba ghetto abatuufu, netugamba nti tulina okwefako nga ki, ngaffe aba ghetto. Kyova olaba omusajja ono akeera ku makya n'agamba, "E mwana, kaneeterekera ebikonde bandabe," olw'ensonga abantu bakwagala omaze tutuukayo, tera kwagala ng'okyali wansi. Era wanaamala okutuukayo bulungi, mujalaba nga abalala bayayana nti no kiki, ate era nga abakabi bagala okuvimba naye okitegeera. Naye ffe netutuukayo tugera sigala nga tugamba na ba ghetto bannaffe, okitegeera, otuvuma na ba ghetto bannaffe. Era nga enaku z'omwezi 14, enaku z'omwezi 16, mugenda kulaba ku fireworks sez'omu bbanga ez'ebikonde nga Kawagga bamusitula omuze wa Kiso ku gundi ku stretcher era bamweyana, okitegedde, bamweyana bagenda musakata. Bino ebintu byaffe ffe tulina obikola, teyagala bitukolera. Tubeereyo ng'ozanya ebikonde ng'olinda sinomanya okumenya bamaneja blood, bamaneja tebagenda kujja lwana otuke otuuka maneja yeretenga ki nga maneja. Ono omusajja yefatira ofiisi, omusanga agyerumbira, okitegera, kuba amanyi talent ye, amanyi kyanoonya. Kyova olaba ali wano essaawa zino nammwe. Eno conference tekoleka, teri agenda gikolera nti oliyo oli champion. Ba ghetto youth, nsaba muzuukuke. Oba okola training, gikolera Kibuli, omanye nti essaawa yonna yonna ebintu bikyuka, teri bulamu bwa lubeerera, kuba Katonda buli oli akulaba, okitegeera. Oyinza okuba nga buli kanaku tukagoba nogenda ku bbaala nolinda just first time nekukyukirawo era, okitegeera. Oyinza okuba omutuufu nasisema dola, okitegeera, nebikyukirawo just one day. Ajasi tulina okusigala nga twekkiririzaamu nga ba youth, tumanye nti obulamu enkya bukyoka. Katonda teyakutondera kubeera awo kugamba nti obonaabona, ate mwejjeemu ekyogamba nti mubonaabona. Weyite superstar, kyeweyite ekyo jja okubeera ono weyita superstar, era kyovulaba atudde wano maaso wa kibi, okitegeera. Jabala batamukiririzamu abagambo oyo, naye nga yayimiridde naye emiguwa amanya nti kikalubawo, okitegeera. Era ennaku z'omwezi 16 nsaba tubeera abantu b'enansana mwena mwena. Eno enansana empya, eno enansana empya, si enansana gye bali bayita nansana eyalemwa. Eno enansana empya erina ebintu ebipya. Kyobalaba Nansana ebeerawo nga erimu ebikonde, fe tubyetegekedde. Nansana ebeerawo erimu Nansana Festival, fe tubyetegekedde ng'abantu. Era Saturday eno tuli wano kolifamu enyeri Nansana Festival, okuyingira kirakira. Ate nga mukimanyi mwena mwena ba ghetto youth, tulidde mugamungombe, tujja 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 mbi tujja tujja ngenda gikulemberamu ba ghetto youth. Era kati ngaomujjukira nze nina yo eddoboozi eriyita kuba yali nfuna ba superstar. Ba superstar mwena gye muli eyo, ba ghetto abatuufu mubamanyi, naye musirise, muli mu kuvimbira eyo site, muli mu bitebe mulya bikoko. Ba ghetto youth bali mu gym balya bikomando, naye nga kyemumanya tujja tujja mugenda kuba nga mubawayoko anytime from now. Ekitegedde si mubi, naye si kirungi muntu kwerabira muntu we oba gyovudde. Abamu mufeoma mu byalo ne mujja ne mugula zirimo zini ne bamunkuba ennyumba etonnya, si ebikola mu ghetto. Bw'ofuna lya ne banno, ekitegeera. Kabono bamusanze enkya ng'avimbye nga bayitako era zimukwatamu sometime. Okitegeera? Naye nga nsigala mbasaba abantu b'e Nansana tusigale nga twewagira, tusitule ebitono bya bannaffe, twebereremu ffenna ffenna. Ennaku z'omwezi 16 tubeera wano mu bikonde. Ngenda kubeerawo, ngenda kubeerawo, kubanga jjukira omuzannyi wange agambye nti mu first round bw'atakutira musajja entandaalo. Eh? Okitegeera? Kawagga jangu awesibya ebbiri. Jjukira nze nayo ttiimu eri nayo kyali wange asiba pampa, nayo kyali wange oli Edmaster ewa Kibuuko, nayo Makapula yambaza engoye. Kati buli mu kiti kye mwe tumuletedde mwe tugenda omuteeka. Okitegeera? Walemererwa nga pampa bazimukola ki, entangalo wekwata nazo kibuuko weziki. Okitegeera? Ate bwozanya obulungi, akapulova ako amaze ebyambalo bipya. Okitegeera? Gakyusizaamu kati bulabisa bulabisa ne Nansana empya, Nansana empya. Abazanyi abali mwena mwena abawulira omuzanyi waffe, ate n'abali tubalina abazanyi. Otegedde ebikole nga bivuga gologosa. Nze ndi laddu, genda kuba omanye laddu, genda kubatukira, simanyi tolwala kwasa kawata sirigola sirigola. Nze ndi gologosa, nzijemu ebyagolola. Nze ndi gologosa, ndi mpologolamu, mpologolamu. Nze nyamula obutukuvu, boy, sinywa buugi. Ngenda kukuba ebikonde ku Sande kugeza bakwasa Wilson Bugembe akutegeko bedu twagiguze dda ebyaddala. Ate omugenda saba Kawaga munaku bbiri ng'abulira njiri ku kkubo. Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu. Gologosa okuva lwe yankuba nze nafuuka wa ddembe, nga takyasobola, emisawa gyamuvaako nga yafuuka muntu wa ddembe. Ngenda kubakubira Kawaga ayatula amayira Gologosa mu Luzungu. Njamukuba round eddako, amugamba ani akukubye Gologosa, ani akukubye era asobola Kawaga yanayo. Genda kukubeera bekulema okwatula gwe Kawaga. Maama abanga simanyi onula bunwe yani eyange ekaawa. Omusajja azinuula. Azinuula kati egenda omunuula biso bisala ekaawa. Oyo muyimbi biso bisala si mulwanyi, okudde ku mulwanyi bulijjo okulaba wewaga nze bamoyana bamoyana. Ngenda kukuba ebikonde bikutula, ngenda kwasayasa. Nze nimpologoba era kuno okugenda buli eri bokisa yenna nga maze Kawagga mwena mujje mbakube. Boy, nze nkuba biradu nkuba 16 bayinako. Kola Moses kyangu tawo nawe nkulabisizeewo. Saagala mala budde mupafetire nsobola oba olwana buli luvannyuma lwa wiiki, kuba njagala kuba bali basajja bazungu. Ono siraba kuba bikonde byenkuba. Nze nkozesa Yesu, boy, nkozesa Yesu. Ndi solid nnyo, ndi solid nnyo. Babokisa mwenna mbayita mumpe nnyo enwana, kubanga wabali sigoba wano muli ba sparring partner mwena babokisa mujje mulabe Kawaga wagenda ovuya. Nkugambye tasukka round esooka. Esooka. Omawulire nga wemuli mbagambako nga tasukka round esooka. Era mugamba dda bakuba etandalo naye Kawaga onemerawa eki kyeki gwe nokuba era olunaku. Abayimbi mwenna bannange, anti fe twavudde mugeto, tujja tujja tubawagira ebbanga lyonna, tubawagira ebbanga. Tudde ebivulu byammwe, fe abasinga n'abasada nga muyingira abamu fe ababawusinga essaawa mutuddizeeko. Tujja Gravity Omutudu, tujja Space Dana, tujja Alien Skin, tujja buli muyimbi ngawayitako omugato foda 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 foda. Uganda tambula buli muyimbi bwe mulamwa tetwagala kumanya kula. Naffe mututeekerewo emirimu. Twagala Washing Bay, tusonda sente zivaamu Washing Bay, muna otukolera naffe mutusange nga Security ya Mukama. Tukujja ku Washing Bay nga tetukujja ku kkubo. Twakoye, twagala batuyambe, tubasaba mutuyambe. Abayi tetuze kubanyakula, tetuze teekawo sasajja, naye tuze gyoli mutukole ki, mutuyambe, mutukwatireko. Osobola okuba tiketi zaffe 20, osobola okuwemeza zaffe ku 50,000, nojja novimba naffe. Tugenda kujja gye muli abayimbi mwenna. Mama Fiina, yadde oli musamize, ngenda kuba musamize munaana tule obulokozi naawe. Tujja maama, tujja tukulabye ng'okwatira ku bantu bangi. Tujja Mama Fiina, abayimbi b'eggwanga mwenna, tutandika nekekase. Ajja alabe nga tukuba wamoyana munne. Tuddeko kimenke, tujja temulabe kasawo bawoyogerako ekigambo ghetto oba wayogerako nti wayita mu mbeera embi. Tujja bo Fik Gaza nawe tujja. Oyo banana oyo tumubanja. Na president wa federation mulamba, tujja boyo tuwe ku buwumbi bumwagize eki wangi. Era okubiri munsubire ku federation, tujja negaali yonna esituka tubasabireko ku federation. Era tujja ne bannamawulire baffe, mugenda tulaba awo nga tubatuuseeko, kuba tetuze mu byatalo, twagala bya mirembe. Bwekyoba okola, kwata 20,000 ogatuwe, ogambe tiketi zange 10 zizo, kwata kakadde kokatuwe. Twagala toka Washing, era tugenda kubayita ku Washing Bay newetumaze ogitondawo, mujje mujje mujanjule eri eggwanga, ate mulete emotoka zammwe tuzooze. Obufunze ebyokunyakola amasimu. Twabivuddeko, twakoye oyo. Omanye tumanyi okubba essimu, bwomanye obuzibu obuli mu kubba, bwomanye obuzibu obuli mu kubba, omanyi olwakuba ara olugi lw'omuntu n'oluggula gwe nga tomanyi nakiri munda eyo wabanga alina emundu. So ebyona twalabye nga bizibu, twabikoye, twalabye nga byonna bizibu. Kati katuzanye bye tumanyi. Nze ndi professional boxer, era mbayita mujje mutuwagire, mujje mukwatire ku bana abaana. Kyemugamba bwemunaatuyamba nga temugenda funamu, era Uganda ffe bamu, era bwemutuwa sente tetukola Washing. International Uganda. Kyewamumanya gologosa navuddeyo ku muyuti waki owa ghetto boy. Temulina kyemutugamba, tujja, tujja, naye nga mwebale nnyo.